Nesam, ono yetaka kujjanjaba. Kulike kubo. Taata, otwagala. Alwadde ta. Essanyu litwabye okulaba. Kikingo kyala. Ono jjajjaawo. Sam, ono jjajjaawo. Era de jjajja. Era de sebo. Kiki. Nange nsaki. Kana akasawo ka wiiki emu yokka. Wiiki emu ezo zonna ngwezingeza emyaka 4. Kajja kuba muli bulungi bannange. Essanyu litwabye okulaba. Amiina. Bannange amiina. Amiina ki. Abambadde gye nfaanaganya. Taata kamala omuleetera k'okulya n'ak'okunywa ekkuba. Ak'okulya ffe twalidde dda. Kati ffe abatali bagenyi tetuli bantu Saamu okirabye. Towasanga abakazi batyo. Toddamu nakola. Toddamu kukola sigale wakola birire. Wowa akavaawo n'enjo y'amazzi g'okunywa. Omwana okukola. Wano wangamba fizi z'omwana tozirina. Kati obiwulira. Enkoko yiyo bagigenda gigabula. Kati beewaabwe. Genda omuleetera alye. Zaani makamuno. Muleetere waaye. Olaba gye banfumbiza. Omukyala tasalawo singa kyenjogera wano nekiwulikika. Saamu gumaka balye. Mulwatere. Wambatata mulye. Kankuleetere. Mutuwa yadde oluliba. Nigwe kyekikukyaza. Kikyo kyala. Ffe tulaba yeewuwo. Nze nina obbakyalira lwaki munkyaza? Nze mbakyaza. Nze mbakyalira. Okomye leero. Kikyo kyala nkuyiseemu ggwe. Ompiseemu? Nkuyiseemu. Basiina buzibu. Tewali buzibu. Saamu tunula eri abaana bato tebakopa emize gy'abakitaabwe. Sirika abasajja baguma. Obera bwogamba okuyisaamu. Tunula eri ntandika. Komaawo. N'ogenda togenda. Bwe bakuwa enkoko bagambe togirya. Mugambe nti nno wagivaako. Yagenze okuleeta. Nkugamba mugambe. Tindako kati waliwo obuzibu obugudde Saamu Sookojja. Gwe Saamu. Enva zonna zendese mu bokisi ani aziguddeko. Katonda wa. Mbuulire naawe ngenda kuswala. Nze simanyi. Nze mbadde mangi. Tala Saamu. Sookojja. Nze nina ensonga zange. Tufunye obuzibu. Enva zonna bwe nazifumbye abagenyi bazze mulimu ebifo byokka. Kazooba. Oyiseewa. Ani. Saamu oyiseewa. Mama Saamu ayinza obba atubbye. Jangu tukwaze. Itawo ya. Tukwaze. Tukwaze. Taata oyagala kunjaza. Mama Saamu. Ono omwana waffe tutamwegunjulira teri ajja mugunjula ensi ejja kugunjula. Taata ogenda kunjaza. Owaali. Yagala faanananga bano abasajja abatasalawo. Tekagiina. Neeba eyalazeewa. Enkoko eba yalazeewa. Naye Mama Saamu, omwana ono alina kitaawe. Twaze omwana ne kitaawe. Ani gwe? Ate naakola ki? Kuba terabikako. Erina okuba alina weeri. Era olabika obimanyiiko. Njasa. Saamu, jangu tumwagala. Njasa. Saamu ndeka. Oyinza osaliriza. Enkima esala ogw'ekibira. Omwana ne kitaawe tuli mu kweyazaayaza. Kusaba kukwaza. Sinze nafumbye enva. Soko ntangaze. Katumwaze. Sinze nafumbye enva. Nanti nze nagikuze eki nze nagiguze. Nange tweyazizza. Kati tukole bwe tuti. Twaziza omwana ne kitaawe. Nawe batwaze omwana. Tewali buzibu. Ozamuze buto. Gomese ina byekweka. Kyukamu. Akabina kameze bumezi. Teriyo. Mama Saamu twaziza wano omwana ne kitaawe. Mbadde nsaba twaze ne taata wo. Taata. Asimu bubi. Nze temwanjaziza. Leka. Taata. Jangu sembera.
ate obadde ojja oyiseewa si mu kiyungu eri nojja wano ate tuteese Saamu enkoko bwe tugizuula mu famire eno kuba webula eri tuddamu netwaza ffe bwe tugizuula eno ebisigaddewo byonna mubirye bwe tugizuula mu mmwe naffe ebisigaddewo byonna tubirye Tatu manyi mugenyi yakatuuka abantu bagambye bakukebe manyi g'abantu buno obululu obwolwatu nabwo kyenkana kuwanika mikono onookyusa ki tosobola kubba nga bulabika bwekukyere onookyusa ki taata totyankwaza okyalakyala nnyo kakati ono jjajjawe yakatuuka kati bamwalizaaki kati biriwa ndowooza olaba bwonswazi kyuka taata si kirungi kukyalakyala sigiraba eyinza kubaawa Saamu kati eriwa naye n'ekisawo kino kinene kyeraliikiriza taata atuukidde wano oyise eri manju ng'otunoonya Saamu kebera oyinamu kyeweekengera oba toyina kebiri kebera mwana wange musika wange kebera amaanyi ng'olina maanyi kebera musika wange kebera enkoko eyo wamma maama Saamu tetuluma twagiguze na mutima gwe katonda wange abaka mwanga Saamu kiki taata otambula oli muyala Saamu nga nze bwe ngenda okukona ne mbonaabonera ggwe nawe babadde babonaabonera muwala we kati omutima obenda kugamba kutya tuyinza obutakuwa yesubiridde entanda kose twagambye tutya jajja kuliko amakubo mukuliko ebiwonvu n'ebiko akafuufu tukalabye taata otandikiddewo twagambye tutya bwe tuzuula famire eno nga si yeina ne tugizuula mu famire eri famire eno erya kati ba famire eno kati bayiteko katono taata lwaki onswazaswaza bwotyo bino bivuddewa taata bino bizze bikyambuulira tuswala waŋŋamba nga nkula sirina kukwata ku kintu oyo mu basajja bonna gwe walonda oyo si gwe mwampa taata nze mbuusa ebintu bikyusa bijja mu nsawo yo oba aluminati omusajja w'oluminati ensawo yange nzize nayo tatereka kwebuzaabuza anyway ebyo si bye byandeese naye okundeeta kakati ekizibu nina ekizibu kimu ekyaki muto wansobedde getuliida ate akoze eki getuliida tatambula tayogera getuliida ngenza omunoonyanoonya nemukeberakebera getuliida ali lubuto nga musajja kyantegere yafunisiza Getruda olubuto ense negenda kuddawa bannanga abakyala nga tulabye Getruda niyamufunisiza olubuto naye ngaate mmwe mwali ewange ku Krismasi sikyazanga mugenyi mulala yenna tata Saamu Kookie jangu amawulire amabi agaliwo muganda wange oli omumanyi ali bwato zonto Getruda kizolo yafuna olubuto nammwe mulimba ng'ani ate enyinyala kyana ekyo ng'adukirufuna kirujjawa ayo oli muganda wange nammwe muleke ekyana muki taata mukirinda kizaane mwana mumusuula ye mumusuula kati ekiyinza okumanya ne taata waakyo ati kati yenjagala kubanga mwe mwaliye taata wasse naye obadde aliwa mbadde ali mu bikalabu byo nga ndekolerako maama Solomoni nezola amanyi owaaya gwe yayinza okwekolako mukijje wano mu bantu mukiseera ebbali tanasanyisa okula kale ng'onyumidde mu kakala ka pulezidenti twasalawo oli mukibanga ekitegeera nekyo bizolobuzolo akati mwekwataganye gwe ne maama Saamu mumbulirnanyini lubuto yani Dadi Getruda webale kujja njagala ombulire nze babawo olubuto ne baŋŋambye lwolina tomala bigambo byo kati ng'oyo amanya nanyini lubuto oyo
Uyo tategera zino meka. 17. Kati oyo ngamanya nanyina luto Samu ama. Taata, olaba nze temanyi kwaba abantu. Twamuyinako ne waffe mu kyalo tomujjukire yali neiba waffe. Tebeerabira. Omuntu gwalabye leero ne wamulaba omwaka ogujja. Bakugumba. Mama Gertrude, olubuto lwani naye bannange. Abasajja nga tebasaasira. Ijalo washa simumanyi. Bulaini ze monke bwongo bwa ntima. Ze mumanyi. Owange omumanyi. Yani mbulira akoze babawo. Ngenda kukuwa biki. Ono mpaasi. Owange twagala kutegeera nsonga tuzimalirize. Yani wamma. Ono mpaasi. Ebintu byatuuka bya kushona. Soko ushone. Ngenda kuwa soda. Soko ve kugumba. Abayogera batogera genda nawe. Mwogere. Yani. Mwagala otisanigwa. Mwagala. Titasala ebigambo tokiwuliriza. Titasala ebigambo. Tasa, kati gwe sokodde eri. Wamma olubuto lwani. Olubuto lwa kyamu. Mwana wange yoga. Oyagadde nnyoko. Mamiliyoni ana mu mmekeza oli mu ggwanga munolonze mwoyo. Mwana wange. Mama. Kayagoleze mu bangi. Wali wakula dda ono mama. Siyenze mama. Mbadde simanyi wakolete. Sikulika munnange. Adasa. Gano mawulire. Kati tutwale ebibbo. Ente ya taata. Tuli mu kkubo tujja. Talasamu. Gano amawulire ag'ennaku lwaki osanyuka ng'omwana yakola ebikolo. Wamma ngange tebeerabira. Kumbe gw'omanyi. Gwe baba. Kano kashamu kata nange sola kaagala. Sola. Ndowooza olaba. Nze nabano shamu mukulu. Oyo shamu mukulu. Ogamba ono. Twali tuyisa weeriwe bati mu bitooke gewa pulezidenti. Samu nkwata ngenda kuba ekimawala kino. Nkwata ngenda kikuba. Siyagwe. Omanyi gwe. Nze. Tewangamba muno kigeetu kyalenga. Ngolengera ani gwe. Iye gwe. University yani siyiyo. Tebaterabirayo. Nje kuleetedde. University yange kyagijjeewo.